nnyo abampuliriza n'abandaba Yesu yeebazibwe ddala. Nebaza Mukama olw'akaseera akalungi ke bampadde. Ŋŋenda kwogera naawe ekigambo kyenkya ya leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukwano gwange gwe nnandaba nkwagala nnyo. Yesu akineesa ebigambo ebirungi nga bino. Abantu boogedde ebigambo bingi ne balanga amalagala ge batunda, ne balanga bizinesi zaabwe. Nenze kwogera ku bizinesi ya Mukama waffe Yesu. Omulimu gwa Yesu ogwamuleeta ku nsi yajja kuwonya. Njagala kwogera ku Yesu awonya. Oyo omusajja singa teyamponya oba singa ndiwa. Kati bwe yamponya ne ŋŋamba no, ka ŋŋende nange mulagirire abalala. Oyinza oba ng'otambudde n'obonabonera mu nsi muno ebbanga naye omusajja awonya ali ogwo bamuyita Yesu. Amen. Nga sinasabira kigambo kya leero nebaza Solo Timidiya yonna muganda wange Matumbwe Martin Woli nkwagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu ne producer waffe n'abalala maganda bange omusumba waffe Aloysius Bugingo Mukama ampe nnyo omukisa. Akaseera kano kennyini tugenda mu kigambo kya leero ekigamba nti Yesu yawonya. Yesu awonya mu linnya lya Yesu. Tugenda kwera kuwona. Omutukuvu waffe Yesu tukwebaza ekigambo kya leero. Tusaba kituuke matu g'abasajja n'abakazi bakitwale ekyo ekitundu ku bulamu bwabwe kitemetemere mu mubiri gwabwe ne mubulamu bwabwe bakimanye nnyo era bakitwale mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Yesu akibagondeze. Tuli mu kitabo kya Marko essuula emu. Marko essuula emu olunyiriri tutandise. Tuli mu Marko essuula bbiri olunyiriri olusooka wetutandikidde. Bayibuli egambye nti awo ennaku bwe zaayitawo n'ayingira nate mu Kaperinawumu ne kiwulirwa ng'ali mu nju. Olunyiriri olwokubiri ne bakuŋŋaana bangi n'okuggyawo ne bataggyawo nate newankubadde mu mulyango n'ababuulira ekigambo. Nange nze babuulira ekigambo. Olunyiriri olwokusatu ne bajja abaleeta omulwadde akozimbye nga bamwetisse bana. Olunyiriri okuna naye bwe baalemwa okumusemberera olw'ekibiina ne babikula waggulu ku nnyumba we yali ne bawumulawo ekituli ne bamusiza ku kitanda akozimbye kwe yali agalamidde. Yesu we yalaba okukkiriza kwabwe n'agamba akozimbye nti, mwana wange ebibi byo bikugiddwako. Naye waaliwo abawandiisi abamu nga batudde nga balowooza mu mitima gyabwe nti ono kiki ekimwogeza bw'atyo, avvoola ani ayinza okuggyako ebibi wabula omu ye Katonda. Amangu ago Yesu bwe yategeera mu mwoyo gwe nga balowooza bwe batyo mu nda yaabwe n'abagamba nti, kiki ekibalowoozesa ebyo mu mitima gyammwe? Ekyangu kiriwa okugamba akozimbye nti ebibyo bikugiddwako nanti ki okugamba nti golokoka wetike ekitanda kyo ogende? Mukama ibasibwe. Aha. Kumi na lumu nkugamba omulenzi nkugamba nti golokoka wetike ekitanda kyo oddeyo mu nnyumba yo. N'agolokoka neyetikka mangu ago ekitanda n'afuluma mu maaso gaabwe bonna. Awo ne beewuunya bonna ne bagulumiza Katonda nga bagamba nti, tetulabangako bwe tuti. Mukama ibasibwe. Bigambo bikulu nnyo tuli mu kwogera ku Yesu awonya. Osobola ng'obonyebonye ebbanga. Bayibuli egamba nti omusajja ono yali akozimbye ng'amagulu n'emikono n'obwongo n'okutegeera kwonna yakozimba. Ali wansi ebbanga naye bwe baakimanya. Bayibuli egamba nti ne kiwulirwa nti ali mu Kaperinawumu yayingidde wagundi.
ng'ekkanisa bwe yajja empola mpola neyingirawo ekyagalanyi neyingirawo ewammwe ku kyalo ku ntawuni yewammwe waliwo ekkanisa gy'omanyi naawe ali mu kibuga wano e Kampala we tuli naawe omanyi ekkanisa ekuliraanye eri bweti ate ewonya kati bwe baakimanya ne bamwetikka tewaaliwo ambyulensi ebiseera ebyo ne bamwetwala ne bamula ebbaati ne bamuyingiza Yesu we yali Yesu we yalaba okukkiriza kw'abasajja bali n'agamba akoozimye nti ebibyo byonna mbikusonyiye era n'okuwonya nkuwonyeza weti kyekitanda ky'ogende waaliwo abagezigezi ne bagamba tekisoboka y'ani ono asonyiwa ebibi obuyinza yabujjawa tumanye omuwonya alyomba muyita Katonda n'ababuuza abange ekyangu kyekiriwa okugamba akoozimye nti tambula aa okugamba ira ebibi nti obiggiddwako kyekiremi kati kambalagireko bwerere n'agamba wamasebo ebibi ebikuggiddwako wetika ekitanda kyo ogende Bayibuli egambye neyetika ekitanda eyajja yeebase amaze ebbanga nga alwadde neyetika ekitanda n'afuluma abange olina embeera mw'obadde naawe obulwadde otambudde nabwo ebbanga otaddeyo sente zo owaddeyo buli ky'osobola olowooza nti wandifuna obulamu wandifuna obuweerero naye obuweerero tebufunye twatubula enjiri eyo nensangayo omukadde ng'amaze emyaka musanvu nga teyeebaka tulo talaba mpeke yatula nga bwasiye mututu ng'atunula n'ekiro bwati bwasula ng'atunula talina tulo naye bwe twamusabira nagenda okuvaayo nga omukazi yeebase ng'alina otulo otumala nga mukama mukomezaawo emirembe gye wamu otambudde emirembe gibuze tolina tulo tolina mirembe olina ekikuluma ogezezaako okijanjabisiza n'abalala mugeze ku macupa g'amazzi n'amacupa g'omusaayi wamma ne puresha bamupimye nzize kuleetera Yesu akuwonya nzize nkuleetera Yesu akusumulula nzize nkuleetera Yesu oyo yawonya eyawonya akozimbye naawe asobola okuwonya leero ono bamuyita Yesu tebamwita nabbi oli omulala gw'omanyi nedda ono bamwita Yesu awonya simwogera bwogerezi naye Yesu mulabye ng'awonya mulabye asumula mulabye ajjanjaba abantu ebirwadde nga bigaanye emirembe nga gibuze ewaka abanga awali obulumi awali okubonabona awali okulumwa teri mirembe gibaawo otambude ng'ofiisa abaana otambude ng'embuto zivaamu wawasa mukyalawo ng'omugongo kuluma nakati gukyakuluma wafumbira omwabbaawo ng'olumwa mu ndira nakati zikyakuluma wama mu nsonga zammwe ozimanye ez'abakyala bulwa oziyingiramu obulumi buba butandikidde awo ng'emirembe tewali naye abange ndese Yesu awonya abange ndese Yesu ajanjaba Yesu asumulula Yesu ono gwe nasanga ng'akuwonyeza bwereere tekyeraisa kuteekayo sente twawaayo ebituga twawaayo sente nga tukyali eri ne tuwaayo n'otwala embuzi n'ogirya bwereere n'otwala eyalujumba ne bagirya bwereere n'otwala ey'ebbala erimu naye ne bagitwalira bwereere n'owaayo bakulaba oyambale kakootika kanaganako kaleete neeta neggomesi gyebata nayambala neeta n'ekintu bwe kiti naye nga byonna babirira bwereere eyo teri bulamu setaani agamba nze najja kubba okukutta n'okuzikiriza nkusaanyeyo setaani talina ntobo talina waatula n'anywera aa omuzeeyi omu yagamba abazzukulu n'agamba bajjajja bano tubaniseeko kasana bambi baali bawumbye mu kibbo n'aleka ng'abaniseeko kasana naye nga tayala baanika waggulu w'abaana abalaba kubanga bajja mubuuza biki ebyo muzeeyi n'afuna omukutu emmanju w'ennyumba baali budde bwa kasana bulungi n'abaanikayo n'agenda ku mbaga okumuliraano kino kye kyabaawo
n'agamba bazzukulu saawa bweziti bajjajja mubaanule mubayingize mu nju. Bajjajja tebasobole na kweca ku musana nga guyitirite. Bajjajja tebalaba kibuyega nti azze, tebalaba kikunta, tebalaba nkuba. Basigalawo naye bakuyita kukukula bonna obutiti bwabakwata bawumbawumba. N'agamba kambanike oluusi bandira bakasana. Kino kye kyaliwo aba ali ku mbaga ng'ali eyo enkuba ng'evaayo nga nyingi, gwe tewaliwo ng'ekibbo ekirimu bajjajja mukokkaali mukukiringisa kukitwala. Abaana babyerabira bo bezanyira omupiira gwabwe ne bakoowa, kati enkuba bwetonya baajukira kwanula nku ne baanula engoye zaabwe zebaali baanise, ebirala byaberabira. Kino kye kyaliwo bagenda okumaliriza jjajja n'ajja akawungeezi n'abuuza bannange bajjajja mwabaanudde? Nagambye David awaje n'agaana, nange nagambye Joni, nange nagambye Jowani, nange nagambye ogundi. Abange bajjajja tebaabaanula, bajjajja baabayiringisa mukoka n'abatwala mpaka iri eri wansi. Bajjajja baasaanawo n'ekibbo ne kisaanawo, era taata w'abaana gwe tuyita jjajja yasigalawo n'akaba maziga n'agamba bajjajja ke bagenze tugenze kufa, naye abange abantu tebaafa. Bajjajja abatasobola kweyamba be baafa, be baazikirira n'amazzi, naye bano abasobola okweyamba baasigala balya lumonde n'amatooke. Nze kuga nti oluusi by'onoosinza ebadde bikuleetera obulwadde bulunaku n'olwala tebisobola kuyamba, byo biri awo gw'obiyamba n'obiyingiza, gw'obiyamba n'obifulumya. Omwenge gweteera n'ogwenywera tendondemu n'oguyiwa guyegwe. Tebalaba, tebawunyiriza. Bajjajja okumanya baasibiriza bamuwa kikumi ne bamugamba transport akutwala. Uyo tumuwole transport amutwala n'akkiriza, naye nga bamuwole si kikumi ng'olugendo lwa mitwalo ena. Kitegedde ekyo. Twagenda eyo e Nakaseke, waliyo ejjinja ddene nnyo balisamirirako. Twagenda okutuuka ku lusozi olwo ne bagamba wasamira ne ssente baziteeka, ne nga Mukama weewale ngeza kufuna za kunywa musooda. N'agenda okutuuka nga basudde obunusu bwokka, jjajja bamuwa obunusu bwa kikumi kikumi. Abange tusembeze Yesu awonya, akuwonye n'ekyo nakyo kyambika kya Setaani. Bayibuli egambye nti ono omusajja yali akozimbye nga obulamu bwe buweddeyo, Yesu n'amusaasira n'amusonyiwa ebibi bye. Bwe yamala omusonyiwa ebibi bye ate n'amugamba wetike ekitanda kyo otambule. Nze mbagamba baganda bange, waliwo omusajja akugamba nti wetike ekitanda kyo, waliwo omusajja akugamba nti osonyidde ebibi byo. Abange oyo nabbi gw'oli nayinza watakusonyiwa bibi nga n'ebibye okyamwegayirirako bemusonyiwe. Leero nze kugamba nti Yesu yagamba nti leero osonyiddwa ebibi byo. Era abaaliwo ne bagamba ani ono tavodde agamba atya nti asonyiwe ebibi? Yesu n'agamba, ule ebigambo bino, n'agamba nti ekyangu kyekiriwa alinga yabasekereramu akatono. Ekyangu kyekiriwa okumugamba nti atambule, okumugamba nti wetika ekitanda ky'ogende, okumugamba nti owonyezeddwa, okumugamba nti ejjiddwako ebibi kye kizitowa. Naga kati wetika ekitanda ky'ogende, yekka ye muwonya. Ngamba Yesu mu bannabbi bonna abali mu nsi ye nabbi yekka awonye endwadde. Teyakoma luli ziwonye n'enyira kyaziwonya. Bayibuli egamba Matayo sura kumi olunyiriri olusooka, luwulirize. Matayo sura kumi olunyiriri olusooka agambye ebigambo bino nti n'ayita abayigirizwa be ekkumi n'ababiri n'abawa obuyinza ku dayimooni omubi okumugobanga n'okuwonyanga endwadde zonna n'obunafu bwonna. Yatuyita Yesu n'atuwa obuyinza n'atugamba mugende muwonye endwadde, mugende mugobe dayimooni, mugende muzuukize abafu, mugende kyovola bwetutambula ng'abantu basabira kuwona. Tetumewo sala esembayo nti baffe, nedda
tubasabira kuwona. Walo mchala yankubide na agamanyi na se, bamaze musibule mbaseka, bamulese wana afe. Ah, nechinuma, isimu na ajijako, nemu kubira. Nemu gamba tagenda kufa, mulinye ya Yesu. Nemu gamba mugamba akwate kusimu nze nsabe. Na akwate kusimu nensabiro, gwebale se afe. Nemu sabira ni munga tugenda kufa mulinye lya Yesu. Abange omukazi yaze ku church ku Sunday nawo ujulizi. Na gamba nebaza mukama kubanga omuntu teyafudde mulamu. Amaze Sunday nabanga wali ali mukulya n'okunywa afunye ne appetite kata afuluma ko ne wabweru. Tuze kugamba tuina Yesu awonya. Awatali dagala otaddewo ne tusabira omuntu nawona. Nebaza mukama nti omuwala yatandikira soroti nankubira simu nangamba nina ekintambula mu lubuto. Bwe kintambula ng'amanyi ganzigwa nga ngwa wansi. Ndi bubi bakungambye musuma tugojo okunsalira ne mugamba esimu gibeezeeko. Gikwata esimu yo tusabe ne tusaba. Wenjogere yakuba esimu n'agamba ndi mulamu. Tuyina Yesu awonya. Tuyina Yesu asumulula. Tuyina Yesu atuyamba. Asanga kizibu kyakuzitowerete. Ng'ogamba kati wano mpedde tewali anampisaawo. Abange Yesu n'akuyisaawo. Yesu n'akuwonya. Ng'ogamba biwedde. Mukyala wange yalwala ekirumba. Nafuka chemba maso, nafuka chemba ye, nombiri na yinonika. Nima gamba bambi Alex alaika ya tomera, bambi nga bala vye, chachumba techiwo na, mbali mbamu chumba nene vila mwebili. Aha, na somo rinyiriri mbali buri wano, mchitawo, chayokana, chepala yokana, nga chigamba, ndi kubanga buri echaza alibwa katonda, chiwo nye, buri echaza wa katonda. Buri echaze wakatonda. Chibela shiramu nengamba. Tetugenda kufa. Tetugenda kufa. Mchala wetuwa mwrofuno ninyiriri. Nagamba nange wendi nja kuwa mulamu. Bible yetugamba. Nti mkene mwenye ndote. Netutandike sala. Netugamba mukama. Gwe yazuki za wafu. Gwe Yesu yakola chino. Yawonya omugenge. Nange mponya. Wenjogere la mchala yaona. Nao ni chibumba. Obutivi musatu weli afutemu. Ngabuka ambe chibumba chazi imbe chibumba chazi imbe chibumba chazi imba. Tuwa muzee mutivi ubini ngabuka buwe wakana. Ngabuka ambe chibumba chono chiramu sinze la liokina. Chibumba chono chiramu sinze la liokina. Aleluya. Tuina Yesu awonya. Obanga asolo kuonya chibumba. Ngate wali choko sisa. Obanga asolo kuonya omuntu. Ayadea ko zimbye. Obanga asolo kuonya omuntu alodolo uto. Nerude munomo ya aluo. Abangi yekaye muonya. Kiliza Yesu akuonye. Omuchara tu amusanzeyo. Nga ya guwa ya vambloko zi. Netumbuza chichi. Nangamba chemanyi ku Yesu chirichimu. Ndi Yesu wa mawonya. Na hiyo msikere vya nema. Luwachi. Kubanga njagala njake ngi. Njagala nyo chino ne chino vena tubulira. Na gamba na hiyo na adigena nga adimulote. Nema nasabila nempona. Nalindu ya tukambi. Nalindu wado ulote nga nagenda. Omusamize na asare nkoko kumutwe kwa anga omusai ne ukulu kuta. Nene siwona. Nima kolabio na nene siwona. Nime natuka mboloko le. Banti kako utesinga ni wansabira ni mpona. Ni mga alashti omukizu ya naga ni chai garensi. Njala kutegeza na we so jaji agara. Na Yesu awonya. So jaji agara na Yesu asolo kuyamba. Tunuli lako ulole ukuruma. Teburuma mchala wo. Buruma gwe. Ngamba kwa mchala gwe. Teburuma bao. Buruma gwe. Ngamba kwa mpuliriza. Ulole uruma. Buruma gwe. Teburuma mulala. Dukire wa Yesu we wali okuwona. Ngambi Yesu ye muonya. Aha. Tukieza mchitawo. Echa mako. Esula. Eyo kumina omukaga. Mako. Esula kumina omukaga unye wa kumina tamu. Bible gambye. Na wagamba anti. Mugende mu nsi zonna. Mubulire njiri eri ebitonde byonna. Akiriza na watizibwa. Alirokoka. Na yata kiriza. Omusango guli musinga. Aha. Era obubonero buno.
bunagendanga nabo abakkiriza banaagobanga emizimu mu linnya lyange, banaayogeranga ennimi empya, banaakwatanga ku misota ne bananywanga ekintu ekitta tekibakolenga kabi n'akatono, banaasangako emikono abalwadde nabo banaawonanga. Mukama yebazibwe. Bayibuli egambye nti mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri y'ebitonde byonna. Akkiriza n'abatizibwa alirokoka, atakkiriza omusango gumaze okumusinga. Bayibuli egambye nti era abalwadde mujja bateekako emikono mubasabire babeere balamu. Yatuwa obuyinza n'amala. Singa taata aleka alagidde oba maama nti muyunje ettooke eriye mba mufumba, aba ayogedde agenze, ayagala akomyoko ettooke eriyidde eribadde ettooke alifuuse emmere. Bw'atyo Yesu bwe yatugamba n'agamba muwonye endwadde, n'atugamba mugende mugobe dayimooni, abange tuzigobye mu linnya erya Yesu. Ndaba musumba bugingo buli lunaku azigoba dayimooni zigenda. Ndaba baweereza mu makanisa g'abalokole bagobye emizimu. Njagala kutegeeza Yesu ye muwonya. Kkiriza Yesu leero otwale obulamu. Bw'otakkiriza Yesu obulamu tolina. No life, no Jesus, no life. Tosobola kufuna mirembe otali Yesu. Yesu ekyamuleeta kutuwonya. Obwo obulumi obukuli obubi wayongerako bwongezi. Luli bwewaleeta omusamize walowooza nti okoze ky'amaanyi naye wali olese kufa. Aha. Bayibuli egambye Makosi 5:25 nti awo omukazi eyali alwalidde ekikulukuto ky'omusaayi emyaka 12 eyatengejja ennyo eri abasawo abangi n'awangayo bye yalinabyo byonna so n'atabaako kimugasa naye neyeyongeranga obweyongezi okulwala. Abimusawo bwe yawulira ebigambo bya Yesu n'ajjira mu kibiina emabega we n'akoma ku kyambalo kye, kubanga yagamba nti bwe nkomako obukomi ku kyambalo kye n'awona. Amangu ago ensulo y'omusaayi n'ekalira, n'ategeera mu mubiri gwe ng'awonyezebbwa ekibonobono kye. Amangu ago Yesu bwe yategeera mu ndamu ye amaanyi gamuvuddemu, n'akyuka mu kibiina n'agamba nti ani ankomyeko, akomyeko ku kyambalo kyange. Mukama yebazibwe. Ono omukazi yali alwadde emyaka 12 ekikulukuto nga kimutwala, buli waayita bagamba wuuyo nga nawo gy'oyise. Batuse n'okugamba nti walwala siriimu, naye nga si siriimu, walwala ekirwadde kirala. Batuse n'okugamba nti oyo omwavu wa kuno ng'ebikwafuwaza setaani yakwafuwaza n'ebirwadde bye. Buli we yayitanga bagamba wuuyo w'ekikulukuto. Naye neebaza Yesu nti omukyala yasooba mpolampola n'asala amagezi n'akwata ekyambalo kya Yesu. Bwe yakikwatako n'asumulwa n'awonyezebwa. Okutandikirawo wenyini we yamukwatako we yawonera. Nkuleetedde amawulire amalungi nti olunaku lw'onoosooba n'okwata ku Yesu bw'oti w'ogenda okuwonera. Sikugambye nti okwata ku sampule, sikugambye ku talabuusi oba ku mudaali oba ku kaladi, nkugambye okukwata ku Yesu. Kambikunyonyola bitegeere muganda wange, nkugambye kukwata ku Yesu awonya. Yesu alokola, Yesu asumulula, Yesu akuyamba. Akyala makaago n'aleka nga makaago agabadde amalwadde matereevu. Obulwadde ne bungi, wali n'abalwadde obulwadde obw'okuyomba, obw'empaka, obw'obukyayi, obw'empalana, abalwadde obulwadde bw'obubbi nga ye bw'atabba asula bubi. Era omuntu atugala okukyewaana naga ffe ekika ekyaffe bwe nzaala omwana atabba oyo taba waffe. Naye nze kugamba nti Yesu byonna abiwonya, n'akukomyawo, n'akusumulula, n'obeera wa ddembe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bayibuli egamba nti omukazi n'awonera ddala. Ekikulukuto ky'omusaayi emyaka 12 abange yali amaze okukogga ng'aweddewo.
Bayibuli egamba eyawangayo eri abasamiza ebintu bye, eyawangayo esente ze, eyawangayo obudde bwe eri abalogo n'atasobola kuwona. Naye bwe yasembeza Yesu, omukyalo n'awona. Yesu yekka yakuwonya, yakusumula, yayinza okulokola. Awatali ye toyinza kuba mulamu. Njagala okumaliriza enjiri yange ya leero nga nkugamba nti Yesu ye muwonya. Wabadde oddukira wadde wakyamu, naye bw'oddukira wa Yesu ogenda kufuna okuwonyezebwa. Aleluya. Bigambo biramu nnyo, ddukira wa Yesu. Gwe asaze okuddukira wa Yesu, okola bino wammanga. Okkiriza okwatula Yesu okwerolokoza obulamu bwo, n'omugamba ndokose, n'odduka okuvaayo gy'obadde, n'oyingira wa Yesu, Yesu n'akukolako, n'otereera. Ka nkwatuze ebigambo bino, gwe asaze okulokoka. Bongo osaze okulokoka ng'okikakasa, teeka mu kifuba ky'omukono gwo mu kifuba ogwa kkono, ogwaddyo ogwaniika ensabi naawe. Yogera nti, Ayi Yesu, nkusaba onsonyiwe ebyo byange byonna bye nakola ne bye bankolera byenenyeza, onsangule amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandike mu kitabo ky'obulamu. Bw'oliba oyita abalonde, nange nsangibwemu. Taata njatula nti ndokose mu linnya erya Yesu. Weebale Yesu kubanga ondokodde. Kati ka nkusabire, Kitange nnyini ggulu n'ensi, omwesigire ow'amaanyi. Nsabye omusajja oyo n'omukazi oyo akkiriza Yesu okwerolokoza obulamu bwe kati. Mukama, awo wennyini w'akolera mu bwamakanika, awo wennyini w'akolera mu dduuka lye, awo wennyini w'akolera mu mmotoka ye, awo wennyini w'akolera buli omu w'awulidde ekigambo kya leero, abali mu katale, abali mu maduuka, abali wonna, mu linnya lya Mukama waffe Yesu, gw'alose Mukama akunyweze, gw'abadde omulwadde ndagidde ekirwadde ekyo kyennyini kye walwala naawe ky'owemanyidde nkiragidde kikuveeko mu linnya lya Yesu. Ebyo kiba kizimba kyabike, gwa mutwe guwone, bwe luba lubuto luterere, engalo ya Mukama ekusumulule, oteebwe olabe Katonda awonya mu linnya erya Mukama waffe Yesu, etuddamu nti amiina. Weebale muganda wange, gw'alokose okoze bulungi, ate naawe atalokose kkiriza Yesu kubanga ye kali ekkubo n'amazima n'obulamu. Neebaze Mukama n'omusumi waffe Aloysius Bugingo, atukola obulungi obutenkanika, omulungi Yesu amutuwere omukisa. Ne ttiimu yonna embuzi y'enjiri eya Solo ttiimu mbaagala nnyo, omulungi Yesu abampeera omukisa. Mwebale kubeera ku TV emu yokka, Mukama wange.